ITV. Ah, tutandise akaseera ak'amasimu n'okuddamu ebibuuzo. Katusooke oba kansooke mbaddemu ekibuuzo ekimbuuziddwa ku YouTube. Mukyala Nakalema Faziira ambuuziza ekibuuzo nti abaana bwe banaatuula tebaalye. Neeyanzizza nnyo nnyabo, webale kugoberera pulogulaamu eno. Ah, nja kuddamu. Webale nnyo nakubuuza ekibuuzo kirungi ekyo. Nabategeeza luli nti buli awali eddembe ly'abaana watambulirawo n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Abaana bano balina obuvunaanyizibwa bwe balina otuukiriza bo ng'abaana, naye era balina eddembe lyabwe. So tetugamba nti abaana batuule bakeere nga beebake, bazuukuke essaawa ze baagala, naye balina okuba nga balina bye bakola ebijja mu myaka gyabwe. We ŋŋamba child labor, tuli kulaba abaana bangi abatambuza ebintu. Osanga omwana wa myaka 7 yetisse akataasa k'ebintu kajjudde, mukyala Nakalema, naye ng'omwana oyo naawe omutunulira n'omusaasira. Eyo yensonga gye ndi okwogerako. Naye ng'abaana bano tulina okumanya nti balina eddembe lyabwe, naye balina n'obuvunaanyizibwa bwabwe. Wetugamba abaana okukola emirimu egisussa emyaka gyabwe, tekitegeeza nti abaana tebajja kukeera bagende balimeko, abaana tebajja kugenda ku luzzi banone ku mazzi, abaana tebajja kukola mirimu gya waka, kwoza bintu. Nedda maama, balina okubikola, naye waliwo ebisukka. Ndowooza mukyala Nakalema nkuzeemu bulungi. So abaana ba tetulina kubatuuza nti batuule butuuzi balinde olw'okuba nga yefe ababaleeta ku nsi, naye balina okukola ebyo ebijja mu myaka gyabwe. Tweyanziza nnyo mukyala Nakalema atubuze ekibuuzo ekyo ku YouTube. Abo bonna bonna abalina ebibuuzo, abaagala okuwabula n'okuteesa ku pulogulaamu eno, ke kaseera kano. Enamba zaffe eri 074, eyo ye MTN, 92 18 n'esembyayo 0. Abali ku Airtel eri 0756 39 56 33. Bw'oba olina ekibuuzo, okuwabula n'okuteesa ku pulogulaamu yaffe, osobola okuyita ku masimu ago. Ne ku YouTube kwetuli, ku Facebook otusangako, oteekamu ITV Uganda, oba osobola okulaba bulungi pulogulaamu zaffe zino. Zibeerayo nga ziddibwamu, zibeerayo buli woyagala. Osobola okugenda n'olaba ng'olaba pulogulaamu eno. W'otuukayo osobola okuteekako ekibuuzo oba okuwabula, kubanga bwe mubeera naffe tujja kusobola okutambuza ensonga eno bulungi. Era buli we mutubuuza, buli we mutuwabula, naffe si efe abatuukiridde nnyo. Twetaaga okuwabulwa, twetaaga okutuwa amagezi ag'enjawulo n'okwongera okuteesa, tulabe nga tukuuma abaana baffe bulungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ah, katugendeko mu kayimba nga wetulinda amasimu oba ebibuuzo. Osobola n'okusindika message nga mukyala Nakalema wakoze ku YouTube channel ya ITV Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. This is I, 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 ITV Uganda.